otyo weewaawo nga bulijjo okimanyi bulungi nti obudde bwe buziba ennyonyi buzeeyunya emiti yeeyuna muti ekigenda busa mu bunnya era ate n'ennyana mu kiwowongole nnyo. kale nno tubeeyanza nnyo okubanga munnaye nammwe abandi badde bagalangatanya ebiwanga mu ngalo obanga muli eyo mukutte busoomo era mulambika obanga muli eyo muliisa ggoonya kituufu akadde musazeewo nti kamukaweffe ne bamukenula emigonjo basuula. Omanye obudde bwe twogereramu bwanjawulo abamu buzibye abamu misana ttuntu abalala bwakawungeezi abalala misana tukubakalasa mayanzi kale ffe yonna gye musinziira tugamba bugambi nti afe akadde katukafuula kitonto gumbya nnyonyi kubanga bagumbe awo we tugumbira ddala awo oba akadde akamulemezi mwatabuliza mwana n'abuuza endeku y'omwenge kati mulina kubuuza Buganda gye twasubwa ago ge mazima ate era ebegguse kasitola bakuffe nga twenanise mitega nswera ate mulebwa omulaba nga yeesinsa n'olubuuya oba olwenyeruka oba embula kawero n'otomanya nti nno oli ayinza okuba nakabutuza ajjudde ate olaba poki nakulembedde obuuza eridde ebudduyewa oba nasswe kulembedde nti Buganda birembe kakati munnaaye Solomon Kaweesa mba nagguse dda era nzidde buleku ddala otulidde ddala buleku okufaananako ntudde buleku mu njaya yessebo kaakati munnange ebigambo tugenda kuba tubigamba tugambe ebigambo era tukyali ku bika byammwe naye njagala munywanyi ate asooka abavugize mu butuufu siriza butanya nina okubanyanyagiriza ku mulere wano kubanga era ogenza okunsula ku ndasa nyeeno mutaayi nga nange nfaananyeeko oli eyeesimbye bulere okwogera kubanga munnange ow'eŋŋombe akiika era nga ebigambo byali bimpeddeko ddi mu butuufu ebinzigwako mba na bingi bifaananako nsala bijanjire mu kiri ekya Nnakayonga oba ekya Nnamweruka. Nze nange bwe ntyo mmaaniriza mu pulogulaamu eno kitonto gumbya nnyonyi Buganda gye twasubwa era nga wano tugenda okulambululira byonna ebikutte entimba n'emigadde ebikwatagana n'ebika byammwe era nga twasumulula entikwa ku mugomba dimansi mwagiraba eri twatandika na kika kyafumbe era nga tetugenda kutambuza mu mwanga luzingo mu tutumba bataayi nedda tuzze ate kati tukwate ku kika ekirala nze musisimbosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazita lya saavo omwana w'abambejja nziguse era ng'obye bumala obusonzi bukeerewa kubanga ebyekatera bwe bigwa mu kisimbiro era ekiddako bw'oba okimanyi so nga n'amali bwe galigitira mu mutembeezi gaba ganaakeketa oba oliawo ku mulando oba sekimpanika. Ate gwono tugwa omugwambulago mutuufu oba kentumbwe oba bakulemye tugende butereevu mu kika ky'engeye era nga kino ekika tukitandikirako ng'ekimu ku bika binnansangwa twatandika na ffumbe naye engeye eno nayo nansangwa kubeera kintu yagenda okutuuka mu Buganda nga jjajjaabwe bakazi Lwendo Semmandwa ng'ali ku lusozi Bumpenje mu Busiro naye nga banyumya nti nga Buganda ekyali muwawo ekika ky'engeye kino tukira abalasangeye obwabwe kwabanga kuyigga era bafunanga ekyokulya naye musoleza abawomeranga mbwe engeye ewooma engeye yabawoomeranga nnyo wayolidde ku ngeye setandala nakugirya neddirandika naye bagamba mbwe ennyama yaayo kawoomera sebo owange ndowooza tulimala kutambula ne tulozaako olirya bwembaga tetekola bubi onoomanya otya kubanga nze munnange ekintu nga sikirabangako sikiryangako nyinza obutakyetekera kukirya ate emyaka egitakyagezesa kati zokyayinza okunteeka omusota mu maaso awo tobeerawo naye omukyayina akuzaagulya atandikira kawuuwa erigwe kosinga okuta ng'avuunyuula bannange ngamba mbuguwooma omusota guwooma embwa ennyo okufa obufi kenyanja bwenyanja kano akenyanja kano ke bayita Robusta nagenda eyo Kenya ku mwalo gwe Mombasa nagenda okulaba abasajja nga bakasolobeza naye nga oguntu ogutambulanga nabbubi ogutevuunya guti
ng'akalya bw'ademu na wana Amini yakateekawo Idi Amini dada mbu yagenda eyo ebweru agenda okulaba abantu balina kye balya kati ate nga ye bwe yagendako ku nnyanja eri eya Bunyonyi n'abagamba muno mulimu byennyanja ki ate temuli byennyanja n'agamba mumpe ebyo bye mba ntwalayo era bw'otuuka wali abazungu ebyo bye babeerako byebiryeyo Munyonyo binjo buleke Bunyonyi nga yatuwa kankulira egantu kati ate abalambuzi bo kiba kibakolera era bwe bajja bagamba eri ewali emmere y'ewaffe alinga kawakuza wakula eŋŋombo ku buko mbadde wamma nkyakunyumiza ona nambisizza bulanduzi obadde okyambuulira nti ABALASANGEYE ennyama yabawoomeranga ey'engeye naye nga bw'oba nsobeko omanyi nsobeko ye muntu ng'omubiri gwe guboola ebintu laba bw'omuliisa engeye n'abutukabutuka bambi n'amera ebirogologo n'ayiwa ebirogologo kati munnange bagenda okulaba abantu buli agenda mu kibira avaayo nangeyi abakulembeze mu biseera ebyo ne baga bayinza okugimalawo era ne bawera okuddamu okuyigga engeye ne bagamba tukoze tutya okugiwerera ddala ne baga tugufuule muziro kwe kugufuula omuziro tuteekeko n'akanyonyi kakunguvu kabenga ke kabbiro kaagwe era ne bafuna abantu awo bebaga gwe naawe okuva na leero mweddirangeye era mmwe mulina okugikuuma ereme kuggwa mu bibira ate bwe bazaala tebaayala yatebayala bwazi ndowooza mulabi nti n'Abaganda omuzungu kyayita environmental conservation oba okukuuma obwetooloole n'obutonde bwamu Abaganda bakifangako abalaba engeye eggwawo gwe kati teebereza ne bagamba engeye eteekeddwa okusigalawo ne bagamba temuddamu kugiyigga olabye amagezi gatekako envumbo kyova olaba ekintu ne bwe kibanga omuzungu akiyina ekijja nga kiri lokolo tugamba ago magezi gaani gaba ga Muganda Omuganda ye baba wonna yawamba siwirangayo magezi ga Musoga oba oli awo nabe ewaabwe magezi ga Munyolo oba nabo babeera eri bwe batwe bagamba tebayinza kugamba era nga nabo bagamba aleese kino kimagezi g'Abaganda nze nkugambye bwe nali ngula enkoko nga njiramuza Bunyolo bangamba nti oyagala eno enkoko eŋŋanda tebangamba nti ennyolo naye nga nali Bunyolo tebalina nnyolo simanyi oba bagirina Abaganda bawamba kyambuukako ekyabuuka ku mugenyi omu ng'emmere emulemedde ku sowaani tutwale maaso kakati munnange engeye eyo ono bakazi lwendo Semmandwa azaala omwana gwazaala amutuuma Lule Kyesimba azaala n'omwana omulala nga ennambi naye ennambi bambi yalina amatu gano gaali gakula ngeri ya gete nga mabangalavu n'amutuuma nerya nnantutululu nga ategeeza entutululu zino ez'amatu era bwe bamuyitanga wanyi ireeta n'entutululu zo nantutululu ne limukwata nejewuli eno nambi nantutululu lyamaanyi andi ate kintu bwajja kuno teyafuuka muko yafuuka muko ew'abakazi lwendo Semmandwa ng'amuwadde muwala we nambi nantutululu ate ne Lule Kyesimba era naye n'afuuka omuko n'afuuka omuko munnange bakazi lwendo Semmandwa bamala okufuuka omukadde omusajja azaalira Kintu ne Kyesimba Lule naye n'afuuka omuko mu maaso ga Kintu Kyesimba ono ate yatuuka n'abeera omuntu ajjanjaba era n'afuuka omuntu ajjanjaba n'ogenya eddagala ensiko n'agifuula mukwano gwe n'amanya omululuuza agugyeyo ayenga omululuuza bombo ekigagi aleese byonna ayengayenga makaayi n'ebirala ne bamuteekako ekatala ery'okuyenganga era bwe baali batwala omwana mulenzi gwe basingisa omusango omulangira Kalemeera agende e Bunyolo ono yagenda naye bulembwe Kyesimba mutabani wa ng'omujjanjabi we Lule Kyesimba mutabani wa bakazi lwendo Semmandwa agenda ng'omujjanjabi wa Kalemeera e Bunyolo naye omulangira Kalemeera bwe yali avaayo jjukira yakola ki yaserera mu kkubo naye omwana ono Lule Kyesimba
yakola omulimu ogwo ogw'okujjanjaba n'atalekaayo n'agukola ne ku Mulangira Kimera we yatuuka okuva e Bunyolo okujja okulya ennyama n'abuuliranga ggwe kati n'aganja nnyo mu maaso ga Kimera ate era yayiga empisa z'e Bunyolo n'akatagga oba kaŋŋambe yaziyiga n'akomayo munnange nga n'olulimi olunyolo alunaga budinda ng'alunaga budinda era kyekyamuleta okusembera ennyo n'aba wakumwanjo ne Kimera Kimera bw'atuuka n'amuwa omutala jjukira yali amaze okumubatiza eri akasujja lye eryalule kyesimba alizibikira n'amugamba kati gwe kasujja kubanga gwezzenga omponye ki omusujja era n'omutala gwenkwate gujja kuyitibwanga ki busujja kati ne bubeera nga obutaka bw'Abengeye obukulu mu Buganda buli awo busujja mu Busiro era nga n'omutaka akulira ekika ye kasujja tugamba nti kasujja ebusujja naye nga ye jjajjaabwe oli bakazi Lwendo Semmandwa tetumwerabidde kubanga bakazi Lwendo Semmandwa obukulu yabwesammula n'abweyambulira ddala n'abuwa omwana amukize andi munnange negozadde omwana ye muganzi ku Kimera olugira bw'ati Kimera ate gwokira otudde ne bwosituka era omukira kakati no munnange ono omwana obuganzi kitaawe we yalabanga bungi nnyo wakati we ne Kimera bwamuviirako okweyambula obukulu bw'ekika beera nabwo okuva olwo kasujja n'abeera atyo nga mukulu wa kika era balina amasiga nabo 3 simangi nnyo balinga mmwe namwe temulina amasiga mangi balina eryakasule ebuwembo waliwo eryakawooya kawooya ali buwooya waliwo erya mpoza mugwatiro muwulira nnyo wabyafaayo nyo nandi kakati mpoza oyo ekimutuula ow'ebyafaayo yagenda n'asenga eyo ekibibi eyo omutala ebutambala Kabaka Kamanya owa 28 muno oluse n'agenda naye akuba ekibuga okumpi n'empoza yaliraana ebyalo bya Mpoza Kabaka Kamanya yakube ekibuga awo ekibibi awo mu Butambala kakati abazaana ba Kabaka bavangayo ne bagenda mu byalo bya Mpoza okuwaatirayo emmere era ewa Mpoza baatumayo mu ggwatiro kyobola baga nti ewa Mpoza mu ggwatiro era kigambibwa nti waliwo akagga omuzaana omu wa Ssekabaka Kamanya yali ayita mu kagga ako nga yeetisse omuwumbo gw'emmere gugenda kumukembya ng'atwala emyali bambi n'agamba nti ennaku zeesinga ebigambo bya Lunyolo n'agamba nti ennaku zinsanze nga ndabye maama omuwumbo gw'emmere gumunyiga omuzaana wa Kabaka era akagga ako ne bakatuma ennaku zeesinge ne gye buli eno bw'ogendayo akatundu ako bakakulaga bakayita ennaku zeesinge kati Abengeye bano tulabye nti be baawa Kintu omuzaana oyo ye yazaala Kyannabaka afuuka Kabaka owookubiri ngaddiridde Kintu n'olwekyo ekyo kibaleetera okuba abantu ab'ebyafaayo Abengeye bano Abengeye bakola omulimu ogusingira ddala obukulu ogw'obusawo kuba nti nno basawo wewa namwe muli basawo bajjanjaba musujja webale nnyako okukakaatiriza naye ate omulimu gwabwe omulala omukulu bano Abengeye be bawabula akayole era bwe wabawo Owengeye atulaba tukwebaza kubanga wabula akayole tulabye nga bagukoze bulungi wano mu Masiro mu muzi wa Zalampanga bagamba sinti kyakatala nti yateekeddwa ye nti kasitateekako enjola esooka era bwe kiringa mujjwa omujjwa bwe muba mugenda kuziika temumutikka mirimu gya kusima ntaana agimalirize olukubako enkumbi esooka muyoka bwetyo abalala mutandika andi kuba kusumulula aba asumuludde ebyandikutte byonna mwenga mutandika mutukiza oluwalo mpulira kati wekitono bano nabo babula akayole ensonga y'omujjwa eyo gyogeddeko nendeetera okulanduka omanyi nti n'abazungu bano mu buwangwa bwabwe omujjwa bamuwa nnyo ekitiibwa era embaga ezo ez'ekizungu ze mulaba baabo be muyita basimanya fulawagal kyava Roma eyo mu buwangwa bw'Abaroma nti omuwala bwe anti bo bwe wabanga ogenda okufumbirwa nti bwabanga byakutambuza bigere paka ku mutalo oguddako gy'ofumbiddwa bakwatanga abawala abajjwa nga be bakulembeza be bagenda basamba nti ebyokola byonna
ebyandiremesezza omwana twono obufumbo bannange tubisambirira byonna bigende era olabanga bwe busooka mu maaso awo oluddewo kakati osanga abakazi agenda mu bufumbo ate omwana we ye fulawagaalo olabye bw'omukuba ekipali kuba yaliwo kwera ebigenda okulemesa eddya weebale nnyo bajja bwe bayinza okuba baabisudde mu kkubo ndowooza olaba amagezi ga bajjajjaffe buli ekyakolebwanga kyonna kyabanga n'amakulu ate era olaba ne mu kuzika kwennyini omujjwa yakwatanga akatabi k'omuti omutuba n'akulemberamu abasitudde omulamu agenda akawuuba ati omanyi omutuba gwe guyitibwa omutubagiza nsonga agenda atuubagiza buli omuntu ono tojja kusobola omujjwa amaze okusiba ekkubo lyondizibye kale nno ekibeera ng'ekiro ekyo kikulu naye nnaabengeye akabbiro kaabwe mbadde saakabagambye ku nguvu wakakonyeeko weebale nnyo wakakonyeeko wali ku ntandikwa akanyonyi ako kalina obuwangwa bwako mu buwangiro bwako kaagala nnyo okuyimiriza okugulu okumu kyekikatumya ku nguvu era kaliko n'enjogera nti abuusa kumunga kungu kubanga ko kaagala nnyo okukongojja si lwakuba nti okugulu okumu kuba kulwadde naye buwangiro bwako naye ng'omuntu okuusa kumunga ku nguvu kisoko ekitegeeza nti ali mu mbeera eyeesiimisa baana yeeyagala musanyufu omwana ebibuuzo yabikubye budinda otyo ali wali abuusa kumunga ku nguvu otyo ebyo byonna mu Buganda gye twasubwa woobisanga kakati Nabengeye bakola n'omulimu omulala ogw'okulinda amazzi kalinda luzzi omulinda mazzi oba kalinda luzzi yavunaanyizibwa ku mazzi Kabaka ganywa kakati bino Ababengeye balina n'emirimu emirala gye bakola omanyi ku kulinda amazzi awo olina obbannyonnyolamu kuba abantu abamu nabagambako Kabaka ende kumwanywera amazzi eyawukana kuyombo eyawukanira ddala era yo erina n'abagikwata baba baŋŋonge bagiyita lwajjali kyobola mu mubala gw'ab'eŋŋonge beewaana mu lwajjali mwegali amaki amazzi Kabaka ganywako bano bakuuma oluzzi olubamu amazzi bwe bamala okugasena ne bagasa mu ndeku eyini abange manye entumbo y'omugole tebeemu n'emala omuzigo mu mpomero tukuume amazzi ate tubeere n'okugamuwa tugamuwe muliwa mwe abagamuwa temutujooga kutuuka awo era mbu mu masaza agasinga Kabaka gye yatambuliranga bwalinga wateekwa okubaayo kalinda luzzi owaayo munnange bwe kyabanga mu Buganda essaza ly'Ekyaggwe lyabanga ne kalinda luzzi waayo n'eryebusiro bwe baawambanga teekayo kalinda luzzi nti Kabaka bw'abeere ono yagaleeta ate oluzzi olwo nga terusenebwako muntu mulala era ndowooza otegeere ddala ensonga lwaki baasiganga ebitongole nti ekitongole ekirinda mazzi ekitongole ekiyamba ekitongole ekisonyi ekyanusi ekisalosalo mu masaza gonna batekangayo ekitongole ekibinge waliwo ekitaasa ekigatto ekimese ekitebe ebitongole tuli banyonyola ebitongole by'Obwakabaka wano muligamba nti abasajja basuze ne bwe tujja tuli banyumiza ku luzzi kanywa balangira era tubadde mutuufu tubagambe oluzzi Kabaka lwanywamu amazzi baluyita kanywa balangira kanywa balangira kati Abengeye bano tulabeko ku mannya ge batuuma mannya ki Abageeba balina Kasule balina Kalungi Buwembo balina amannya nga Kibirige balina Kibirige balina Sekitto Sekitto lyabwe Sekitto lyabwe kati wendeka Sekitto osobola okuteekawo nti Nakitto omuwala Nakitto kuba balina Kibirige Nambirige balina Nambirige balina Gayi ate kati abwana ne bamutuma Naggayi Muwuluzi Sebatta Kisero ate ozijukiza Sebatta Owengeye eyabeerangaawo Mutundwe Namungo weebale nnyo Mpoza mu ggwatiro Kasookolindo ng'etuuma omwana Kasookolindo balina ne Nabisere omuwala bamutuma Nabisere
abadde ateekateeka okwanjula embaga oba omukolo omulala gwonna sooka owulirize bino ng'omukolo gwo tegunnafuuka gwa muzizo ng'abagabo beemulema ku nnakatansi sso okutali minyoonyonto. Ekibiina Kitokiya Group kintumye enkubbireko nti be bokka abayinza okuluŋŋamya omukolo gwo gwe wamma n'ogweyagalirako ng'ekijoli ekisimattusa oluka. Batokiya Group bazze n'obukugu mu kuwoomya olulimi Oluganda n'Olungereza nga buli kanyomero ku mukolo bakafuula kitonto ggumbya kubanga bwe bakwata busooma okulambika tebabavaako nga temunnatyabulaga mukadde asanze ennuuni y'olusuku mu lw'entemera. Bakubireko ku nnooti 7 nnooti 2 7 nnooti 754 oba ku nnooti 7 nnooti 5 nnooti 5 nnooti 424 oba ku nnooti 392 nnooti nnooti 121 weewale kakyali okukunenukira ng'omutyuma gusegulira entajja. Kati balina nno n'erinnya lya Kalule. Kalule nina Kalule mukwano gwa. Oyina Kalule mukwano gwo? Owange. Musomesa Mulamba. Na musomesa Mulamba? Deputy ku Buganda Matters High School e Rubaga. Bamuyita Kalule. Sebunya nalyo lya. Balina ne Sebunya. Balina Sekubulwa. Kawoya. Naruswa. Kabuye. Seviri. Twagambye bwe tugamba Kabuye ngo tekawonna Kabuye. Seviri nno kiina amakulu. Seviri si omuntu alwala nnyo enfuusa. Yoyo. Seviri. Sempanji. Ng'embuza zaamuli ebigende zibimalawo. Mutamba. Kabwama. Musulo. Leka naawe. Jeke. Irinnya lye. Ate nno nabo batuuma ne Kalumba. Balina Jeke ne Najjeke. Batuuma ne Kalumba. Sekayala. Kalumba kituufu nnyo. Sebudde. Katinda. Sekabuuza. Mwambala. Kalimbwe. Kalimbwe nedde sijjadde tuuma. Sebukolere. Semajamba. Bakabulindi. Ndyefiira. Settabi. Waliwo ne lya Semakalu. Nalyo lyabwe. Sendowooza. Sendowooza ate ly'okkulu nnyo. Katuluba. Semuwemba. Bwe bamuyimbamu n'akayimba oweewo wakumala beera n'oyo Semuwemba. Abafiriga abo. Masiko. Naye nga Semuwemba era mu lulimi Oluganda kitegeeza omuntu nga mulimi nnyo ow'omuwemba. Ewa Semuwemba bamukazaako erinnya era lyakwatira ddala. Mpulira. Senfuka ne nnanfuka ku ludo lw'abawala. Seruwenje ne Naluwenje. Sekitto ne Nakitto. Ne Bumpenje nno. Bumpenje. Kitto ne Nakitto. Semiyogi. Nkali. Erondigaanyi. Minge. Eryankali oligobye. Eyo nedda. Nsambu. Lukenge. Semannyo. Kali Lukenge era yenna Lukenge eri ku ludo lw'abawala. Nkalubo. Kirumira. Ne Kirumira. Kirunda. Sejjongo. Ddala. Seggayi ne Naggayi. Jingo ne Najjingo. Ejingo nno. Ejingo. Amalagala ago galaba. Erimu bwe riti. Lye tuyita ejingo. Lye liba ejingo. Kituufu nnyo. Mpiso. Semugga. Erinnya Mpiso liringa lino ery'olugero. Mpiso teyeesigamwa. Abantu bakifuna bulala. Omuntu n'abeera n'agamba nti awo yo Mpiso teyeesigamwa. Omuntu oyo aba mukambwe ennyo. Kyeyolekeramu ebintu bingi. Bw'aba musajja ne bamugamba Mpiso teyeesigama. Oba olina abaana awo abawala weegendereza. Olugamba ng'obwana munzire emabega. Obwana mudde emabega. Mpiso teyeesigama. N'okwata ne Najjolo. Omanyi sekiwuka ekitwala enswa? Bw'okiraba okitta. Olina kusala amagezi nga bukyali. Olinnya Kirinnye. Olinnya Kirinnye. Naye abengeye bano mu byafaayo by'Obwakabaka eno nga bw'ogamba nti kati mwe mwazaala Ssekamaanya sirabayo we balagira nti bazaala ku Kabaka gumu. Abengeye muzaala abaana abawala abalungi babasiime nabo bazaale ku bali Obwakabaka. Tukyalinayo kye tulina ku Ngeye.
mpozi nga tunadda lulala kubanga ebyafaayo byenge tetusobola kubimalayo ge mazima naye nga ate bye tubawadde tubawamu ebintu ebikulu kuba twagala ebika 54 tubimalirayo ng'ennimi tezitusooka nga tusooka ennimi ate olaba kikino ekyenge etumaliriza naye twagala tuyoyo obusera muntu okubusera kale ndooza abantu basiibule bajjukize ebitabo bino bannaaye mbasiibule mpozi nga sinnabasiibula omubala gw'engeye saagukubye gugamba ngukube kasito ngambye ngukube kangukube gugamba nti tatuula asulumba busuulumbi tutu lifumita likyali tto bwe likula liyisa omwenge mpulira tutu lifumita likyali tto bwe likula liyisa omwenge etutu abamu no balowoozamu etutu nti omwana oyo akyayina nga gayegayega kati nga bagerageranya anti etutu lifumita likyali kati nga balaba ate omwana ono likyali tto nekobba eryo tutu nga gayegayega naye ngaetutu katuli basomese omanyi ffe tubabuulira etutu olusenke olutonga lwakafuutukayo mu ttaka bweru osaasira omuntu oli seviiri bwoyogeddeko ow'envunza ayite mu lusenke abebbera bambya atambula ajagira naddala nga bazimutundudde alinga alinnye mu ssongolankuyege ajaccaliza omanye envunza ezo zo zaaliwo naye kati bakyaliyo abazirwala mwana tosangayo ng'oli munayo omugina gwamweyuna kisoboka nawulira mbu waliwo erudda gye zaali ebusoge zaalumba yali lubaale waayo yazibasindikira nani ate nno munnange kuba ensangi zino envunza era abaganda bazirwanyanga mu ntabaalo baayinanga lubaale gwe baasindika naye nga ye akuba nvunza ndi kunyumiza lumu ebitambo biggwera bitya mu raakayeeyi emboozi y'ebitambo natugireeta naye tujja kuleeta emboozi y'ebitambo wamma twasomesa ku basezi wano naye tujja kudda n'ekitundu ekirala n'ebitambo mulabe ebitambo abaganda baabirwanyanga n'envunza ogambye bazirwanya endwadde zonna kituufu bakusindikira kawumpuli mwenna ne mutandika okusanawo kati era waliwo akayimba ke baayimanga ku nvunza envunza ziruma ziyiikiriza abantu tokawulyako nabadde mabebere bakunvunza kituufu abalungi tweyanziza nnyo mutaaya ngambye nti akadde wano bwatunula mu butuufu tukwata mulyampiki ko katuleseewo ate nga naffe tetwagala kufuuka kagulumale ng'omukazi alya n'abaddu oba nakifenkenyere ng'ekinywera amazzi emugga abange kimpemempeme kyekisima ebbuga ku malaalo naye akajabangu akakanaggweramu eyo kakakanyizibwa na kisinsi kakati omuwulu kali kyejo alya za mu mutanzi kati tubasabe mwagale ennyo bye tukola musheyalinge mulayikinge mukomentinge ekitabo kino mutaayi nsaba oba ategeereze nti kino ekitabo kya nsonga nnyo olulasangeeye oloyiga olulimi omanye ebintu bwe bitambule oluganda olw'edda ate nga lukyawooma ebisoko bijjudde muno effumbekero lifumbekedde muno effumbekero ly'ebisoko n'ekitabo oluganda ku mulembe omutebi n'ebigunjiddwa kijja ate nga nabaga tukyabaleetera Buganda obukkiro era kino twasabye nti ku luno mwe mugenda okukiwanirira mwe mugenda tusuula omukono era kati mutandike bannaffe okutuwanirira gwe woba ogize nti ensimbi zino ekitabo kye muliko ekyobukkiro nze munnabusiro nze sijja kusukkawo wano mutaayi ambuulidde nti akadde kagaanye kituufu weewaawo ate nze naasukkawo bade manyi nti nkoleke mu luttiro jjukira ensenene bwe zibuuka ng'okyali mu luttiro otandika kukuba mayinja osigalawo kansuula olutembeeto tunaddamu omwana asooka mu kyogero lyali ddagala naye kati mutume eddiko omwana wa lulingayo nkaana biginaagana bomikebe tetumanyi bye mutupiika kwebwabo bwezigoloba